mugamba mutya mwemwena abali ku channel ya Faith Wachaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Mbasaba mugende maso rajega tako chigenda kuba kirungi none ekirala like nga video katona kolwa lero njagadde togere ku nsonga yokunganya mu eddagala eri eddagala ligenda okuyamba ku nsonga yokwegobako ebisirani ebikolimo omudibo olutwe obutaweebwa njagadde kulaga eddagala eryo wamu n'eryo eri emikisa eddagala lino litaddeyo nnyo nnyo naye abasinga libasumbuwa nnyo okufuna libasumbuwa okunoonya libasumbuwa okufuna eddagala lino osobola oddikuŋŋaanya bulungi nnyo ekikulu kya byonna kasita olikuŋŋaanya n'olikuuma bulungi kubadde oliwanga lisobola okumala wiiki nnamba singa obeera olikuumye bulungi ng'owantu olitadde si wabi tosobola kunoga ddagala lino olunaku lumu n'olimalayo eddagala eryokweyambula wamu n'eryemikisa oba tugambe ekyogo ekyokweyambula wamu n'ekyogo ekyemikisa tosobola kinoga lunaku lumu eddagala eryo olina odinogera ennaku nga nnya oba neeba wiiki tekirina buzibu isobola okubeerawo ddala lyosoose okunoga libeerawo just ntereka yokka enkuuma kyekikulu eddagala lino ng'onaalikuuma okusookera ddala olina okufuna ewantu bwoba mu galagi oba mu nnyumba n'ofuna oliteeka wansi naye oba olitaddewo olina oddisaasaanya oba okitegeera ngenda kuba nkulagako awo mumaaso ngenda kuba nkubuulira n'eddagala lino okukozesa mu kwambulula okweyambululako ebizibu ebyo wamu n'okweyambululako ebintu ebikyasinza obbasumbuwamu abaana abawala obutaweebwa okudiba omudibo ebisiraani ngenda kuba mbabuulira eddagala eryo wano ngenda kuba ndibabuulira eddagala ery'okweyambulula lya mirundi mingi bika bingi just entabula n'engatta kyekibeera ekikulu naye nga kyemulina okumanya eddagala ly'okweyambulula lya mirundi mingi ekyo kyemulina okumanya kati ng'okugeza ngenda kuba mbabuulira ku ddagala eryo ery'okweyambululako ly'osobola okukozesa naye ng'ate lyangu okufuna ate nga likola bulungi ngenda kuba ndikubuulira bulungi nnyo kati olaba eddagala eryo eddagala eryo nga w'oliraba ndi mukunoga noga byogo bibiri ekyokweyambulula n'ekyemikisa lye ndi mukunoga naye eddagala eryo nga bw'oliira tosobola ddinoga lunaku lumu kati olunaku olwasoose kati mbalagaawo nanoze eryo ako kayitibwa kazunza njuki ako koolaba nkulaga nti ddaga tosobola ddinoga lunaku lumu jasi weewe ttayimu weewe obudde okitegera ekyo kiyitibwa amaduudu oba edduudu eriyitibwa amaduudu wegayitibwa ako kabbo k'abakyala ndoza mukategeera bulungi nnyo ako kabbo k'abakyala mbalaga eddagala eryo engeri gy'olina odditerekamu ako kafugankande kalungi nnyo nako kateeka mu kyogo ekyo ekyemikisa ako kafugankande eryo nalinogedde olunaku lumu ate eddagala ekirala gwe wenna agenda okunoga ekyogo olina ddinoga budde bwakumakya ago bagayita mavi ga mukulu g'olaba eddagala kirungi nnyo n'olinoga obudde obw'okumakya ng'omusana tegunnavaayo liba lirabika bulungi nnyo obeera ojja ddifuna ako kamubiri ako kirungi n'okateeka mu kyogo ekyemikisa kalungi nnyo funayo katintini n'okateekamu kaba kajja kukuyambako gwe omukyala mu kikyo gwe omukyala ekyogo ekikyo ng'omukyala gw'osaanidde okuteekamu kamubiri olwo akokambula kati ako kaba kagenda mu kyogo ekyokweyambulula akokambula eryo bombo lyamikisa bulungi nnyo eryo bombo mulitegeera eryo bombo kati nkulaze nti nalinoza olunaku lumu nejjukira eddagala lyabi lingi lyolina okunoga ako kayayaana eddagala ng'oyagala okukola ekyogo ekyokweyambulula oba n'ekyemikisa naddala ekyemikisa olina ofuba okulaba ng'oteekamu eddagala eriwererako ddala oyo namirembe omukazi yalina akamuli akakkala wadde awunza okuba tukalaba bulungi awo naye ng'akalina akamuli akakkala owako akokasekera ako kebaita akasekera mukyogo era olina kkoogera buuto mukyogo kabeera kasekera keeko koolaba oba tukayite akawukiwuki akatalina amaggwa keeko oyo mukasa oyo oyo mukasa kali akawukiwuki koolabe keeka katalina amaggwa kebaita akawukiwuki kitegedde bulungi nnyo kati eddagala likyabulayo alyo nalinogedde kati eryo gyenzizeko okunoga ku lunaku olwokubiri kwegamba nkulaga ti eddagala eryo
onoga kumpola mpola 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 tochi papira wabanga guwa gendo kwendo kere dagale ilio ilie mikisa wa mune ulio kwe ambula kebisirani chiwe taimu chiwe obude umanya nte unako luso seno zeyo ebikolo mukaga chiba chimala funa woli teleka bulungi nyongo likoze bote onga bolaba nuna kuruda kubote onogeyo mukaga oba munana bote okukaka nojja kubuweza bulungi ebikolo byowetaaga ekyuga ekyemikisa kyetaaga kigendemu ebikolo nga 16 oba 18 oba 22 ekyo ekyuga ekyemikisa kyetaagamo ebikolo nga 18 oba 16 oba 14 oba 24 oba 22 bye byetaagisa mujja kubona eddagala erigenda okuwa ekyo kyoweetaaga naddala ku kyoga ekyo ekyemikisa leero kansoose ennamba lw'abasaba ennamba nga muwandiika wansi awo so ng'ate mba ngitaddeyo mu vidiyo ebeera eri owasemba ennamba yange ya WhatsApp eri 0 77 87 341 01 yeeyo WhatsApp namba yange tugende maaso n'ebigambo bye mbawadde olwaleero mubiwulirize bigenda bayamba kuba ekyogo ky'emikisa ekyo kye njagala mumanyi bino nno bibayamba omubimanyi ekyogo ky'emikisa kibamu eddagala ery'enjawulo ery'emikisa libaamu ebika eby'enjawulo kirungi n'obiteekamu nga biwererako ddala n'omanya nti naabye ekyogo eky'emikisa ekituufu kuba kyo kino ekyogo ekyambulula kyote kiyina nnyo buzibu kasita ofuna ebintu nga bino ekyogo ekikwambululako ebisiraani omudibo obutaweebwa olutwe ebintu eby'enjawulo ebyo bitali birungi singa ofuna kazunzanjuki n'ofuna amazzi ga mukoka n'ofuna omunnyu soroti n'ofuna n'akambula okitegedde ebintu bina kimu bibiri bisatu bina okitegedde kazunzanjuki amazzi ga mukoka omunyu soroti akambula ebyo biba bigenda kukolera bulungi nnyo oteekamu amazzi nga ga kigero bulungi nnyo nga oteekamu otuzzi tutono mu bbaafu oteekamu otuzzi otusaanidde n'oteekamu akambula wamu n'oteekamu n'akazunzanjuki n'obiyenga bulungi nnyo nebigonda n'obiyengera ddala nnyo nnyo nebigonda bulungi nnyo n'ofuna amazzi ga mukoka n'oyiwamu matontono n'oteekamu ne kumunnyu omutinitini ddala okitegedde kati woteekamu ebyo nabyo n'oddamu n'obitabula nebyegatta bulungi n'eddagala eryo lyosoosezaamu n'oba nga ddamu okuyenga bulungi nebyetabula bulungi kati n'ofuna wodda ofuna olunakufuna bwero olunaku naabira bweru tunaabira ekyogo ekikwambululako ebisiraani kino mukiwulirize bulungi mubimbuuza nnyo tukinaabira mu nnyumba tukinaabira mu kinaabiro tokinaabira kumpi w'ogenda kubeera ng'oddawo fuba okulaba ng'ofuna ebbali osobola okufuna ebbali emmanju w'ekinaabiro oba emmanju w'ennyumba oba ewantu wonna ng'olaba tugenda kuddawo kuyita oba kubeerawo kijja kuba kirungi nnyo olina kinaaba budde bwa kawungeezi 2:45 bwezityo singa obeera oli kumpi n'abantu ng'abantu bakendedde ebweru olina okinaaba naye okinaaba olaamiriza osobola okunaaba ng'ogamba nti mukoka ankokooleko buli kibi ekindiko ankokooleko ebisiraani ankokooleko omudibo ankokooleko olutwe ankokooleko obutaweebwa n'oddamu n'ogamba nti mukoka ankokooleko buli kimu ekindiko n'ogamba nti kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava okitegedde obutu bw'ogamba nti mukoka ankokooleko buli kimu ekindiko ekitali kirungi kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava osobola ogattako n'ogamba nti birinzirira ng'omunnyu guno gukomyewo oba tegusobola kudda singa oba oguyiye mazzi kati w'omala ekyo era osigala weeyira oddamu era n'ogamba nti akambula kanyambululeko buli kimu ekitali kirungi kanyambululeko olutwe obutaweebwa ebisiraani omudibo osobola okuddamu n'ogamba nti akambula kanyambululeko byonna ebitali birungi ebindiko akazunzanjuki kabizunze nga kabizza gye byava birinzirira ng'omunnyu guno gukomyewo bw'otyo bw'olina okwogera kye nkusaba buli wamu onaabewo ku mubiri gwo ne mu nviri mwennyini osobola okuyisaamu amazzi amatinitini naddala munda bulungi nnyo kwega buli wamu naabawo eddagala eyo naddala ly'okweyambulula likubune buli wamu ku mubiri gwo ekyogo ekyambulula kyekyo nga bw'owulidde
nga bw'olina okwogera bw'otyo bw'oba oyogera. Beera mwegendereza ng'obikola, beera mwegendereza ng'ofuna eddagala eryo, fuba okulaba ng'omanya nti eddagala lyenfunye baliyita we bati, liri bweriti, ligenda kunnyamba ku kino ekizibu kye nnina oba ku bizibu bye nnina. Abantu bangi, abaana abawala nammwe abasajja, musaanidde okunaaba ku byoga ebyo. Kyeta nabagamba nti mu mwaka kinabe mu omulundi gumu, naye ng'omanyi nti ky'onaabe kyekyo, eddagala lyonna erisingamu eriri oba mukitegeera kigenda kuyamba okutangaaza emikisa gyo egy'omu maaso. Mwe abaana abagenda ebweru ku byeyo, tova Uganda nga tutose kunaaba ku kyogo. Noonya eddagala eryo mpola mpola, bw'oba onaatera okugenda olinaabeko, otangaaza emikisa gyo gy'olaga oba mukitegeera kijja kuba kirungi, n'oleme kuva eno n'ebisiraani ebyo ebitali birungi ebiyinza okulondoola ne bikulemesa n'eyo gy'oli. Abalala, mulina obuzibu bw'abasajja. Omusajja akwagalako lumu n'adduka, omusajja akwagalako omulundi gumu n'adduka. Ekizibu ekyo kiba osanidde onaabe ne ku ddagala, naye n'ekirala mwetaaga okubabuulirira ku nsonga eyo ey'abasajja mu abaana abawala. Muyige engeri gye mulina okweyisaamu nga mufunye abasajja abo. Omuvubuka akukwanye, oweeyisa otya ng'ofunye omuvubuka oyo ng'akukwanye? Kyo kikulu nnyo. Bigambo ki by'oyogera? Weeyisa otya? Mbeera ki gy'oweeyisaamu? Kiba kikulu nnyo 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 okumanya ebintu ebyo. Kijja kuba kikuyamba, ojja kuba osobola okwefunza omusajja oyo mu ngeri yonna. Ekintu ekirala, bw'obeera omaze okunaaba eddagala eryo erikwambululako ebintu byo ebitali birungi, olinaaba kiro. Bw'obeera olina ddi n'aba kiro, saawa nnya ttaano bwe zityo, kisinziira wa w'oli n'abantu engeri gye baggwayo ebweru. Kati olina okufuna ku ddagala emikisa eryo, ddi olina ddi n'aba budde nga bukya, osobola ddi n'aba 11 kitundu, 12, 12 kitundu, kisinziira era bantu engeri gye banguwa okufuluma ebweru mu kitundu ky'olimu. Eddagala lino ery'emikisa, olina okufuna eddagala emikisa nga liwererako ddala, kuba lirisinga amakulu. Kati awo obeera weeteekako emikisa, ebintu byonna bibeere nga bikwanguyira, buli muntu yenna abeere nga wakutunulako nga kwegamba afuna akamwenyomwenyo, omuntu yenna abeere nga buli kimu ayagala kigamba ggwe. Eddagala lino ery'emikisa liba ligenda kuwa emikisa egyo gyennyini nnyini egigenda okuyamba mu maaso gy'olaga okubeera obulungi, bwensi okugamba okubeera ng'ekwanguyira. Eddagala lino liri bweriti, liwerako era olina oddifuna nga liwererako ddala. Funa kapeeni owandiike eddagala lino. Singa obeera osobodde, olinoonya empola mpola mpola mpola, eddagala ojja ddifuna bulungi nnyo. Singa obeera osobodde, tutandike funa mavi ga mukulu. Mavi ga mukulu oyo mulungi nnyo. Ofune kafuga nkande, ofune kamubiri kateekemu, ofuna kamubiri kofunayo katintini n'okasuula mu kyoga ekyo eky'emikisa. Ofune amaduudu, ofune olusiiti, ofune kayaayaana, ofune muweebwa, oteekemuko ku mata miriki, ofune amata agagavudde mu nte, gajja kukolera bulungi nnyo. Agagavudde direct mu nte, gajja kukolera ku nsonga eyo ey'emikisa. Ofune akasekera, akasekera kwe bayita akawuuki wuuki oba akawuuki wuuki, aka katalina magwa ke kajja kukola ku nsonga eno. Ake ako akawuuki wuuki ako kalabika bulungi, akatalina magwa, nga bw'okalabye nkakulazaawo. Ofune olweza, ofune namirembe omukazi, aba n'akamuli akakala, yooyo ajja okukolera obulungi. Namirembe mulungi nnyo, abajja kuwa emirembe, obeere n'emirembe buli wamu onaaba olaze. Ofune Mukasa naye mulungi nnyo, ddagala lya mikisa. Ofune Mikisa Nsangwa, Mikisa Nsangwa oyo mwangu nayo okufuna, ali nnyo. Obeera olina kutambulira ku lubalama lw'ennimiro oba mukutu ogutwala amazzi, naye ku mabbali amerako nnyo. Mikisa Nsangwa naye ojja mufuna. Ofune Akabba Mutima, ofune n'ebbombo, ofune Akabbo K'Abakyala, oyo ye mungi amera nnyo mu Paskalamu mabbali w'ekikomera, ojja kuba omufuna bulungi nnyo. Kati eddagala eryo biri ebikolo bimeka? Eddagala ekyogo eky'emikisa kiri ebikolo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Biri ebikolo 16. Singa Mukama akuyamba n'obifuna weebityo nga biri 16 oba 18 oba 22, kijja kuba kikuyamba bulungi. Ojja kuba ofunye eddagala eryo erigenda okuyamba ku ebyo ebizibu ebikusumbuwa.
kachine choge che mikisa wobiru chinaba ulina kulamiliza boti osuru gama kano kasekera njagala buli muntu yenna omulungi abirenga nsekera osuru gama ba wange abirenga nsekera obusuru gama mukama wange abirenga nsekera wabosi wange abirenga nsekera omwami wange abirenga nsekera butyo ng'onaaba ekyo ekyogo eky'emikisa kitegera bulungi nnyo n'ogamba nti ono namirembe njagala buli wendaga mbeere n'emirembe njagala buli wembeera mbeere n'emirembe ekitagenda kuggwaawo akaseera konna okitegera bulungi nnyo gw'omukyalo osobola okugamba nti ono kayaayaana njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga njayaanira omwami wange abeere nga njayaanira kiba kikulu nnyo kijja kuba kikuyambe gwe alina kyoyagala okubuuza kyotategedde ku bino bye nkubuulidde nkusaba ojje ku WhatsApp yange obeere ng'ombuuza oba ng'ombuulira kyoyagala okumbuulira WhatsApp namba yange eri 0 7 7 8 3 4 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange nja kuba nkuddamu onaba ombuziza ebikwatagana eno video gye ntaddeyo mugende maaso n'okubeera nga mwetegereza eddagala eryo muinoge bulungi n'obwegendereza mulinoonye mpola mpola mujja kuba mulifuna bwe kityo bwe kirimu ebali nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'okyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.